Nkulisa Kenya okuyita mu kulonda, era ndowooza ffe nga Bannayuganda tulina bingi ebyokuyiga. Okusooka, okulonda kw'e Kenya tekwabaddemu busambattuko, tetwalabyeko balwana mu biseera by'okunoonya akalulu, tetwalabyeko be bakuba mukka gubalagala, tetwalabyeko be bawamba oba be basiba nti bamenye amateeka gano nagali. Ekyokubiri, bannamawulire babadde n'eddembe okutuusa ku bantu amawulire nga bwe gabadde gafuluma, nga bantu ab'amawulire, ab'empapula, aba rediyo, TV n'abamawulire ab'emitimbagano, bonna amawulire bagatutuusizaako bulungi. Tewabaddewo na kujjako masimu oba kujjako mitimbagano, era ababadde bavuganya babadde baddembe buli awalonderwa okutuusa ku balonzi ekigenda mu maaso. Egamba nga tewali abakugira, tewali walonderwa bwe bagobye muntu yenna, tewali mubaka oba bano bebayita ba agent eyagobeddwa wantu. Kale ekifaananyi kye tubadde tufuna nti okulonda kuno kukoleddwa mu mazima na bwenkanya. Wayinza okubaawo obumulumulu, naye ekifaananyi ekyawamu. Ate ekisinze byonna nti akakiiko k'ebyokulonda nga bye kakuŋŋaanya okuva awalondeddwa abantu nga kabiteeka ku mutimbagano ensi yonna n'ebiraba nga bwe bivuddeyo. Era akakiiko k'ebyokulonda tekayinza kugamba nti abaabadde awalonderwa baalabye obululu 10, ate akakiiko k'ebyokulonda ko kagambye obululu 2000, kubanga abantu bonna baabirabye. Ndowooza ebibadde byakuyiga binene. N'ekisembayo, akakiiko k'ebyokulonda kabadde kalabika nkakola keetengeredde. Ndabye leero, mpulidde ku mawulire leero nga waliwo abakiise ku kakiiko abawakanya mukama waabwe bye yalangiridde. Simanyi bulungi, naye bibadde nga balonda nti Emmengo wadde walonderwa abantu 100 be balonze, ne biteekwa ku mutimbagano. Kakati bano ab'akakiiko abawakanya ssentebe nti teyababuulidde, babadde baagala ababuulire ki, ng'ate nange ali mu Uganda mbadde nsobola okwegattira. Simanyi kye babadde bagamba nti tetwategedde bye yalangiridde, babadde balina kubitegeera oba batya, naye kubanga biri mu bbanga, biri awo, buli omu abiraba mu lujjudde nti Emmengo obululu 10, Erubaga obululu 10, Enamirembe obululu 10, nti obululu 3000, buli omu nga yeegattira. Ne bwe mbadde embeera mu Uganda mbadde nsobola okubwegattira. Kati bali ate abali ku kakiiko babadde baagala ssentebe ababuulire ki bo kye batasobola nabo kulaba? Naye bwe bumulumulu obubeera mu kulonda, ssomo ddene.